Bobi Wine, principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, avudde n'abuuza President Museveni lwaki ategeka akalulu naye nga tayagala kumuvuganya, nga tayagala ba opponent. Bobi Wine okwogera bino yasinzidde ku ebyo ebyabadde olunaku lw'eggulo ku lunaku olusembayo olw'okunoonya campaign olw'okunoonya akalulu wali mu district ye Kayunga. Bobi Wine esawa zino wenjogera akyali ku house arrest, ebitongole bya security byamulemeseza okugenda e Kayunga asobole kulaba nti anonyeza candidate wa NUP akalulu ku lunaku olusembayo. Naye ate kyewuunyisa, President Museveni ye yasobodde okugenda e Kayunga n'anonyeza candidate wa NRM Andrew Muonge akalulu ku lunaku olusembayo. Ku site ya NUP e Kayunga tibyabatambulidde bulungi, era abamu ku bakulembeze mu kibiina ekya National Unity Platform bavuddewo n'ebisago by'amaanyi. Ekyewuunyisa, ne candidate eyeesimbyewo Harriet Nakwedde naye aba security bamuyisiza bubi nnyo, era yavuddewo n'ebisago by'amaanyi. Era abamu ku bakulembeze abalala bavuddewo n'ebisago by'amaanyi ye Zake Francis Zake, omubaka ow'emityana municipality, naye yavuddewo n'ebisago ng'ebitongole bya security bigezaako kubalemesa nga tebaagala banonye akalulu ku lunaku olusembayo. Era yesonga lwaki Bobi Wine agamba nti yeewuunya omusajja ono, yeewuunya President Museveni engeri gy'akolamu ebintu bye. Bobi Wine agamba nti omusajja ono ateeka ssente z'omuwi w'omusolo azoonoona n'aziteeka mu kalulu, naye ate n'alemesa ba opponent okumuvuganya. Bobi Wine agamba nti bw'oba osazeewo okutegeka akalulu, kiba kitegeeza nti owadde buli omukyasi ajje avuganye. Naye ate Bobi Wine agamba nti yeewuunya okulaba nti omusajja ono alemesa ba opponent abamuvuganya ng'ate yategese akalulu. Bobi Wine agamba nti omusajja ono baba tayagala kumuvuganya, ebyokutegeka akalulu yandibadde abivaako. Bobi Wine agamba nti embeera gye tuze tuyitamu mu biseera bya kalulu oba mu biseera bya campaign mwina mubadde mugiraba. Bobi Wine agamba nti abantu abasinga abagezaako kuvuganya NRM abamu babasiba nga tebalina na misango, abamu baba tocharinga ba supporters baba kuba ngekyabaddeyo e Kayunga olunaku olw'eggulo ng'ebitongole bya security bagezaako okulemesa abawagizi b'ekibiina ekya National Unity Platform. So embeera yo sofa bwetyo bwekyali, era Bobi Wine yesonga lwaki agamba nti omusajja ono alekeraawo okutegeka akalulu, alekeraawo okwonoona ssente z'omuwi w'omusolo. Akalulu bagenda kuba balonda olunaku olw'enkya, akalulu k'e Kayunga bagenda kuba bakakuba olunaku olw'enkya ennaku z'omwezi 16 omwezi ogwa December, nga bageza okulaba nti bajuza H4 ekyobwa ssentebe owa LT5 wali mu district ye Kayunga oluvannyuma lw'eyali ssentebe okufa. Zino zibadde by elections. Wabula okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa candidate wa NUP Harriet Nakwedde ne candidate wa NRM Andrew Muonge. Candidate wa NRM Andrew Muonge ne candidate wa NUP Harriet Nakwedde we wali okuvuganya okw'amaanyi. Embeera yo sofa bwetyo bwekyali, naye mu bitundu by'e Kayunga olunaku olw'eggulo tibyabatambulidde bulungi, naddala abo ab'ekibiina ekya National Unity Platform tibyabatambulidde bulungi. President Museveni ye yasobodde okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo oba ebitundu bye district ye Kayunga eby'enjawulo ng'ageza kulaba nti anoonyeza candidate wa NRM akalulu Andrew Muonge. Naye ate Bobi Wine ye bamulemeseza n'essaawa zino akyali ku house arrest. Bannayuganda beebuuza kiki ekigenda mu maaso, lwaki Bobi Wine ye bamulemesa okunoonya akalulu. President Museveni bwaba yategeka akalulu, lwaki Bobi Wine tebaamulese naye n'agenda n'anoonyeza candidate wa NUP akalulu nga ye bwe yakikoze okugenda n'anoonyeza candidate wa NRM akalulu wali mu bitundu by'e Kayunga? Wabula tulinze naye okulonda kwanja, abantu basalawo olunaku olw'enkya ani anaabeera ssentebe waabwe owa LC5 wali mu district ye Kayunga. Embeera yo sofa bwetyo bwekyali, naye The Buzz UG wetyokulaba ntukutuusaako updates zonna. Gwekyolina okukola, tovaako ku The Buzz UG. Mwena abamaze kusubscribinga, big up kyemukola kyamaanyi, mwe bali nnyo kubanga mukyekumidde ku mukutu The Buzz UG. Nawe atanaba kusubscribinga, ngenda kusaba nti subscribinga onyigene kwa deka notification osobole okulaba nti ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports wano ku The Buzz UG.